Abakyala bano babadde banekedde mu gomesi zaabwe basoose kutuuza lukungaana lwa bannamawulire ku woofiisi zaabwe ezisangibwa ku Katonga Road ne babasomeramu ebibadde mu kiwandiiko kye batwala mu paalamanti. Bagamba nti nga munnakazadde w'eggwanga okukwatibwa kwa munnaabwe mu ngeri embi kw'abaweebuula. Tusaba IGP Kayihura alekulire kuba kirabika emirimu gye gimulemye. Ekyokubiri tusaba Professional Standard Unit of Police eberenga ekwata abo bonna abenyigidde mu kikolwa kino ekyatyobodde eddembe ly'omunnayuganda. Olumaze ebyo beetadde mu ddene okutwala ekiwandiiko kyabwe mu paalamenti nga bwe babadde bakiteeseteese. Wabula babadde baakatambulako wano nawali nga ne ku poliisi ebadde eyiriddwa okubuna ekifo kyonna kubakuba amaaso era ekidiridde poliisi ebasabye okukyusa okudda gye bava. Wano nno wabaddewo kaluma nnywere era abakyala bano basazeewo okutuula wansi. Kino kiwaliriza poliisi okubakubamu omukka ogubalagala ogutatalizizza wadde bannamawulire. Poliisi emaze ne basendasenda okutuuka mu kikomera omuli ofiisi zaabwe. Kati tuzze wano okuziyiza bano tetwagala bakole ki bamenye amateeka. Oluvannyuma lw'abakyala bano okusindikirizibwa ne bazibwa munda, kati poliisi amakanda egasimbye ku mulyango gwennyini okuziyiza buli muntu yenna okufuluma ebweru. Wabula Dr. Kiza Besigye ng'ali mu mmotoka ye atuusizza ekiseera ekifuluma era poliisi emulese n'agenda. Poliisi mu kukandalirira wano ebbanga eddene enkuba etonnye era nebakubirawo awatali wadde okuseguka. Omubaka w'ekibiina ky'amawanga amagatte ow'ebyeddembe ly'obuntu Wukyena Emeronyi atuuseeko wano era n'ayogerako n'abamu ku bakyala bano. Oluvannyuma ze nayogerako ne poliisi okukkiriza abakyala bano bafulume anti n'omutema mpola gubadde gubali bubi wabula poliisi ne yeerema. Wano omuvubuka akwatiddwa abadde agezako okutwalira abali munda emmere era ono atwaliddwa. Oluvannyuma abakungu b'ekitongole ky'amawanga magatte ekirwanirira eddembe ly'obuntu wamu n'akulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti Wafula Ogutu bakomyewo nate ne boogera ne poliisi okukkiriza abakyala okufuluma. Bakkiriziganyiza abakyala bano okufuluma wabula nga balina kufulumira mu mmotoka. Peter Muwezi, NTV Akawungeezi.